Honorable Namboze muwummule. Namboze naawe tokyalina kipya okuggyako olugezigezi. Mubiri okuwefuula ategeera tutegeera. Omanyi mwefuula abategeera. Mubeera ku NBS oba ku frontline ne muzunza engezigezi. Oluzungu lubalimba. Ensi ekyuse. Mubiri ku balometa. Eno Uganda neze. Ebyobufuzi babibasomesezaawo abalala gye bataasomera. Somero ki erisomesa ebyobufuzi naffe tugendeyo. Namuduuko, you are out of touch with reality. Muzunza buzunza lugezigezi Namboze. Myaka 2 oli mubaka wummula. Mpuga olugezigezi olutuuze Masaka. Gwabedi bwane ko Musamaliya dda mu church you pastor. Joni agenda kubwa president yo tujireko mu 7 oli musiru. Kai ulire mbugeno. Mbugenda kubwa president ojjeko mu 7 saa kumanyira. Ebintu ebyo nabibagaana. Ebyokunteekateeka mu bintu byamu. Ngazijjako mu 7 nti goba olaba. Gwenga kulemye okujjako. Temudamna mukunteeka mu bibozi byammwe nabibagaana ebyo. Ebyokunteeka mu statement zezimu ne mu 7. Bakundeetera bizibu. Nje sagala bwa president. Njagala bwa MP. Mazima. You want to bring trouble. Ate namwe abakuba emitwe. Ononya views ku YouTube. Nokwata video yange nogiteekako omutwe. Mu junior alumbye mu 7 mulumbiddewa. Mulumbiddewa. Lwaki mwagala tuleetera ebizibu? Stop it by the way. No. It's not funny. Noteekako omutwe luyale. Mbu junior ne basooka bakubako ekifaananyi kyange n'ekya president. Waliwo omusiru ku YouTube yakuba omutwe. Mbu junior ayagala ntebe ya bwa president njagalirawo. Nze saagala trouble.